atambula na febanga lyonna nkakasa bulungi mukwano gwangu obeera mumanyi n'olwekyo mba nsaanidde okubanga nkusiima ebyaddala nti weebale nnyo okutugoberera mukwano weebalire ddala kale n'olunaku olulungi lwe nkwagaliza gwe wenna akyali naffe mu kiseera kino twolekedde twolekedde mukwano gwange gw'omulungi lwaki lyatugoberera mu kiseera kino nga twagala okutunuulira abasajja munda mu ggwanga erya Ukraine abamaze okubanga mu kadde kano ate era bagwebuluddwamu enkyuko endala banga abasajja ab'eggwanga ndala shabula babo bayino ejogo omusajja akubira ekintu kyo natandika okubanga atakirangalanga tukubye kino kakai tulabe wana basajja abeggwanga lya Russia batulaga kye bayise graveyard of US Bradley's okitegedde eggwanga erya Russia abajjaasi baalyo bamaze okubanga bayita bannamawulire mujje tubalage entaana ya the Bradley Infantry Fighting Vehicle ez'omusajja amanyiddwa ng'Omumerika abayaye bajoga kubanga ze zino ndaba mukwano gwange bazooleseza Ukraine njagala yankutegeeze luuzi nze Infantry Fighting Vehicles eziwalirako ddala ne tanka mpitirivu nnyo in a single clash okusira ku mawulire agafuluma olunaku olwaleero era agatulaga kati ekikya asembye okubeera mu ddwaniro abasajja bakulu nga batugamba nti olunaku lwajja olw'okutaanuluka lwabadde luzibu nnyo eri bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine olunaku olw'okutaanuluka lwabadde lukambwe nnyo nga terwalese kye kimu abasajja bano ab'eggwanga mukwano gwange erimanyiddwa nga erya Ukraine kubanga batuuse okubanga abarasha bano batulaga ekifo bo kye bafudde kati graveyard nti ebyo bye bijja omanyi kye bayita amalaalo bakali katugambe nti ebijja oyinza n'ogiyita limbo limbo kati we tuganzika abafu naye bafu naba kibano si bantu wabula twogera ku zi Bradley ezo infantry fighting vehicles nkole ya musajja wa gwanga mu America kati Ukrainian Armed Group muli nezi Bradley infantry fighting vehicles zibadde nya azino bazisanyizawo okusira ku video kati etambula ku social media nonno nga batugamba nti eyoleke exactly kyabadde olunaku olwajja ku lwokutaano nga abasajja abejeri gwanga ya Russia bagezaako okubanga batajetinga mukwano gwange gwa tugoberera ebiteretebwa by'omusajja mu America mu lunaku lumu sina lunaku lumu wabula mu lulumba lumu batugambye nti in a single clash munsiitaane mu bweti eyabaddewo ng'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine n'abarasha bakubagana batulaga wano abasajja baakubiddewo kwegamba ebyokulwanyisa naddala ebimotoka ebirwanya ebiwererako ddala okwabadde ne zi Bradley z'eggwanga lya America nyannambirira era ne ka vidiyo ne bakakwata akooleka kino bw'otuuka ku Telegram channels ku ssemazinga wa Bulaaya abasajja bamaze okubanga lwakiri balaze ka clip katambula eddakiika 12 kano ka vidiyo katambulira eddakiika 12 naye nga kalaga a Russian tank driving past past a graveyard of Ukrainian heavy military equipment omanya abayaye ab'eggwanga lya Russia nga bali mu kitanka naye ng'eno batambula we bakwata ka video okulaga ssebo limbo ejjudde munnange ebimotoka ebirwanyi eby'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine era nga batugamba okusinziira ku abo abeetegereza ka video kakwatiddwa mu bitundu waliwo kye bayita robotino robotino kino kiri matwale Russia gefuga ezapoliziizi ya okitegedde anti zapoliziya waliwo owoludda nga Russia ye mufuga n'oludda nga Ukraine ye mufuga naye kayitwogera ku zapoliziya Russia gwefuga yerimu ekitundu kye bayita robotino kyekyo ekitundu Ukraine gyagezaako okwagala okubamba ekola surprise attack eyingirira amatwale abasajja ba Russia ge balimu kati Russia n'eryoka ebalaga nti basebo musoobanga mwemulekamu ekyo ekitundu kyesudde kilometers 15 okuva ku mugga ogumanyiddwa nga Dnieper River video eraga a tightly packed group of four heavily damaged and abandoned Bradley's on flat terrain omanyi okulaba agamotoka agalwanyaga omusajja mu America bagakunganyiza oli bagapanze nga mirambo gali yawo era nga waliwo ekimotoka ekirala naye nga kino kyali nkola ya musajja mu Russia nga kivuga abasajja baggwanga lya Ukraine kweggama mu bufunze twogera ku tanka abasajja ze bakula mu biseera eby'ekisoviyeti aba Russia naye nga tanka ezo kati ziri mu mikono
y'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine. Kati tanki ekyo Ukraine yabadde nakyo ekivuga nakyabasajja ne bakikuba nga kirengerwa. Naye nga njagala nkutegeeze nti ebimotoka ebimu bingi ebirengerwa mu ka video naye nga kizibuwalamuko okutegeera kiri kimotoka ki. Naye nga bino byonna bigezaako okubanga byoleka lwakiri ensiitaano ey'omutawaana ebumbujja ensangi zino era n'okwoleka obuzibu obw'amaanyi Ukraine amagye gaayo bwe gayitamu. Okusira ku bannaffe ab'ekitebe ekyebyokwerinda eby'eggwanga lya Amerika kiyite Pentagon bakulaga Amerika yakasupplyingira Ukraine ebimotoka bi Bradley Infantry Fighting Vehicles ebikumi bibiri. Ng'ebimotoka bino ekiruubirirwa ekikulembera mu byonna baayagala bigezeeko okuyamba ku magye ag'eggwanga lya Ukraine mu kuwa kye bayita vibe ebikwekweto bino ebyava omwange biyite counter offensive operation. Ebikwekweto bisobole okubanga bitambula kinnawadda newankubadde nga Russia egamba abasajja ebikwekweto bikyalemye. Ukraine has so far failed to gain any ground. Abasajja dibaba wimotoka ebikumi bibiri bi Bradley n'ebirala bingi ebafunye naye tugenda kwongera okubanga tubalaga omwoyo nti byonna abo abavugirira eggwanga erya Ukraine bamala bya mu bulago tukyaba kuba amawulire mangi okuvaayo ku lukalu olwa Bulaaya. Bano bagamba Ukraine has suffered significant losses during the push nti mwene enteekateeka ey'okusindikiriza abasajja ba Russia okulaba nti bava munnange matwale ag'eggwanga lya Ukraine. Katugambe mu nteekateeka y'ebikwekweto va omwange counter offensive operation amawulire mu Bulaaya gonna gasoma nga gagamba Ukraine efiriddwa ebimotoka ebirwanyi bingi. Waliwo abeggulire lya Business Insider bo batuuse okubanga bategeeza at least 34 Bradleys have now been visually confirmed as having been abandoned, damaged or destroyed. Babaddawo batunuulira ebimotoka ebirwanyi eby'eggwanga lya Amerika ekika ekya Bradley naye nga bakugamba nti ebimotoka lwakiri bire 34. Ebyo byonga njagala nkutegeeze mukwano gwange gwa tugoberera abasajja ab'eggwanga erya Russia babadde babikubiranga bino byalabiddwako maaso ku maaso ddala ebimunga Ukraine yabirekattayo abaana ne badduka ebimunga byatuuka okubanga bikosebwa ebimunga babikubira ddala ne bisaanyizibwawo. Washington Post naye bwefulumya amawulire ngamba about a dozen Bradleys have been destroyed beyond repair nti mpitirivu kwezo Bradley enkola ey'ommerika ezaakubiddwa tezikyasobola yadde okubanga ziddaabirizibwa ezimu ojja kwesanga nga nazo obuvune bwe ziina kuwaddaawadda ku buwaziwazi. However abasajja ab'eggwanga lya Ukraine bagamba nti kituufu bagezaako okulwana ennyo okulaba nga bakola repair ku ebyo abasajja bakulu abye batuuka okubanga bakuba era y'ensonga lwaki twalabye nti some of the Bradleys are being cannibalized nti ebimu ku bimotoka bino ebya Bradley kati babisokola bino babifeesa ne babisokolamu ebyuma ne babiteeka mu zino endala ezikoleka nti olaba Bradley tali nyangu yakuzzikawo yonga mugisokolamu ebyuma byonna nga mubikanisa eno endala ekyasobola okubanga bwetezzikawo kye bayita tu cannibalize anti cannibal ye musezi kati rumba mwefudde ng'abasezi nti kamubijje mwoli mubiteeke mwono ekibumba kijje mwoli ono akirye wakiteeke mundaye kakati byebyo ebyuma bive mu Bradley zire nga mubiteeka mu Bradley zino eyo nno y'ensonga kati mukwano gwange eriwo lwakiri olunaku olwaleero okuva ku waliri mu ddwaniro ggwanga lya Ukraine bwe bityo mukwano gwange sofa bwe bikyatambudde naye nga nkweyanza nnyo olw'okukkiriza n'otambula naffe ebbanga lyonna akyokola ekyo mukwano gwange ekituddizaamu ddala amaanyi mukama Katonda ow'ekisa agirenga akunkuumira.